concert yebadde etya. Concert yebadde very nice. Era mukama yaji waddo omukisa. Mukama yena yabikoze. Betina tasanga ko sala. Mukazi watu yena byakoze. It's been amazing. I've done my copy. Yes. Zinyegenyege techikute kubanga munange gwa waino okusoko kola concert. Yeah, naino kola okusoko kola concert naye. Nibigana katonda yaino kwagala kwe. Gaina wanjagala by that time byali biranga we nabanyonyola bisagala kuddamu. E katonda kati ansasi ndabe ya sister wange kamama. Omanyi nzane Betina nkugambe ekintu kimu. We're just friends. Tuli ba Luganda. Ngovude ku Luganda lw'okwogera obwogezi. Naye omwana oyo we nali olubuto, she was there for me. Nimala okuza n'endoozi obaana omwana namwesonyiwa nga yeewuuyo. Ne mmala byonna byonna nga yeani ye mama Grana. So I thank God for Betina na Mukasa. Mukama yeebale. Abantu mwe beebale kujja. Yes, Sajet. I'm so happy. Okay, I know you're very happy. And you are no Jordan said that's no father. Najitandika da kasina na kufuka muzadde ne bwe nafuka muzadde grana ntegeera grana njagala nnyo okay. E grana hajati ye Aisha ada mkuliza mudeni ye okay, na yenze nyino kwambala byenjagala twali agenda kungamba iyo badda chekanemu kuba mulinira mulina daddy Grace I love you Grace ngabo enjagala kubanga Mwanange mto, ato mwanange mkwane gwange. She's my best friend and I love her. She loves me too. Okay. Akulaba jevude ko ngo mwana asabo buyimba bwa tata no mu posting ane tugamba. Omusikuru putinzo bo mwana. Yes, omwana anga yagala nyo daddy we. Bane grana. In fact ne wala wabula ku TV. Si sobola gena mu details na omwana anga yagala tata we nyo. Yagala nyo daddy we. Yeah. I got a new Prince Oma. In fact, wala banga gamba Prince Oma as saba. Kubanga mumani daddy we tatawe. Atenchi we chitiwa. Kubanga nze grana chayogera sidam. Okay. Yes. Manya mama, katono nyori we bintu ebitingana ku mitimbagano. Mbu mami, mbu daddy wo bujingo ne mami makula baya ukanyona. Ate basa kwa ukana. In fact, kino kanchogere nga tunudde mu camera. Simanyo be chibozi chavuddewa. Okay. Simanyo be mbozi yavuddewa obache, but what I know about my daddy and my mommy, nabo bachimanyi ne ku mutima gwabwe. They cannot do anything. They cannot do nothing. I mean, ba omwami bujingo no muchala we badala bantu balungi tibasa kwaukana. They cannot do that. Rakwasi nayagala bakyogerako nnyo naye tebasakwawukana we bali bonna naye oba embozi yavuddewa babirese mbu yafunye akanyalwanda akalala munna akanyalwanda wakasa akalabyeyo ate je nasibye waka ngande balavu eri bulala kiss ku kiss peke ku peke sibitegira hii kati yatinga social media yogera bira banange I don't know but I love the love bajaja bomanange je bayina nze byenda ba I cannot say anything. But I don't know. Maybe a girl who could fight. Mama, so kati muzei yafuna mama. Tebali cha. Nayenze kyenda bakati kyenjogera. Be yagala okufa. Kali kalavu. Okwa wuliriza. Okwata ku lugoye lwa Susan Mabolwa Pastor Bujingo nga mami ali awo. Mboloze. Okwata ku iyo mana batiki. Ezizo osobola okuzoza nga bw'osobola nga bw'oyagala. My mother. I love my mother. She's genuine. Anzijemu. Ajemu mwana wange. Amen. How come so you watch? Yes. What you say is that you are coming back to your mom? Yeah, of course, no. Sinya mwenge. Nina akatani chika mama. Sika ino kujia kwa fani wange. Mba akala nyo wa sweet. Mabali nechi ala kwa gala Betina na Mukasa. Akala. Betina na Mukasa ya njagala.
benali moddwaliro erubaga ku St Francis kamama kaliwo wenalito mwana kuzo jibetino bagenze kamama ngakekako nechira ngakekaliwo yanjagala yan supportinga mujani yorubuto nechala yan supportinga byone bena ngatujeke ebyo ne mama wange ne tata lutaya yeah. Okay. Bagala nyo bevale nyo kumfuwa sinte no kunjagala. I love them the more.